Mema sabadika mukowe umbeko gowe namulina olina zabu kajjanja balusazi omutwe ogwe rutentezi okuoza mu lubuto abakyala abalemera mu nsonga abaami abanafu kano kakutula obugumba obuyinja bw'ensigo okuoza mu nseke Memu sabodika kyowandiise mukowe umbeko onoba omulina wokamanyi ku ttale olina zaabu liking a video or subscribing you get timers anti nze nkikuttemu abatalya nyama ke you need abawunya akamwa kakozese keyambise senyesa ako mukamwa gwewe n'olubuto gwe lusinga okuluma keyambise kayenge kanywenga ng'amazzi nga buli woba nga wakamala okulya mwabanywa amata n'olumwa mu lubuto kayenge konywako yukitaimus liking a video or subscribing take a fam follow and like for more.